Obusingye obusingye banamukutu bweza nnyo bweza ddala nze omulangira omucyezi banamukutu mujyebale mwenna mujyebale emirimu gy'abakulu tuliko eno tulinako eno gye twatambuliddeko ne tusangayo ekifo kino ekyabajjajjaffe abacyezi amayinja gano galabe nga bwe gafaanana waliwo amayinja gano ge tusookeddeko amayinja amalongo mugalabye amayinja amalongo era wansi waago bwe gati bwe gafaanana kakati wansi waago waliwo n'amalala amatono matonotono era nago gali abiri abiri ago gali abiri then era ne gano nago gali abiri amayinja gano batugamye malongo eyo waggulu eyo nayonayona mayinja ganina amayinja amalongo we gati we gali okwetoloola wali wabadde mu maaso gaago kati wano mabega gayinamu omuti ogwo gwe mulaba ako bakayita kamwanyi mwanyi ak'okuttale tuliko eno mu bitundu bye 40 waliwo bye twagenza okunoonyaayo waliwo ensonga ezatututteyo ensi yonna y'amayinja nsi y'abacyezi mayinja amalongo mugalabye mulabye obujjajja okuva obwedda n'obwedda bwabanga n'ebyafaayo ebyabwo ensi bwe tuweefaanana gye tulimu nsi ya bujjajjaffe mulaba emiwaatu egyo gibeera giri mayinja mweri ejjinja kakati mu miwaatu egyo abakulu mwe baba bayingirira omwo ne bagenda mu nzimbe zaabwe lwakuba nti ekyennaku bagamba nti ettuffu liva wala oba ettuffu liri wala emiti emikulu mugiraba kakati bannaffe ababeera eno baba tebasobola kumanya makulu ga bifo bino nga bwe bifaanana enjazi ezo ez'amaanyi zifaanaganako weezityo wezi tewezifaanana ejjinja limu lyalya almost ndowooza ebyalo nga bisatu kati olwo lwonna lwazi bali eri lwe bayimbako lwazi lwange tirwazi lwange mucyezi oli lwazi lwange bali bagamba yesu naye nga si yesu tasobola kukola ekyo ago maanyi ag'obujjajjaffe abacyezi so si bino nti byakugoba sitaani waliwo bye tunoonya tujja kuba tubagamba ebipya waliwo ekipya sofa kigenda mu maaso mu lulembo ensonga lwaki mulaba ntambudde ndi eno walako naye tulina bye tunoonya mu lulaba olusozi lwaliriddwa ogwo gwe mwaliiro ogw'olubereberye ogw'obutonzi bwe gutyo bwe guba era abaali bagenzeeko ku lusozi lw'e walusi nsi okyenjawulo nti gano amayinja manene nnyo masukkulumu olwazi nga ne bwe muleeta buno buguleeda bwammwe butema
teruina wesobola kutandikira kulya lwazo olwo. Enkindu kindu eza mukama waffe Kabaka Ndawula ze ziba zimezeemu wakati mulimu amayirikiti era ng'emiti gyabwe emikulu emiti egy'enjawulo mwegiri tuli wakati we Fort neno ziti kyegeegwa kati weewaawo bannamukutu obusinge abweza nnyo obweza ddala ho ate tubadde tukyatenda kiri kakati lino jjinja muliraba bwe riri ino muliraba naye abakulu tetuzze kusaatuuka sebo tofa kagenda bwotyo mu esteti z'abakulu muliraba kakati omulyango gw'abakulu mugulaba ogwo gwe mulyango oguyingirayo eyo mu nzimba y'abakulu lino lyonna lyonna jjinja lina waneno weryakoleramu empuku yalyo olaba ago maka akagaba kama baffe abacwezi nabagambye tulina gye tuli eno mujjukire ffe tetusitukira bwereere tusitukira nsonga kitegeeza nti ensonga eyatusitudde y'amaanyi ye ground abo bebanyinimu abataka abatukkiriza okutuukawo kirabika ekifo kino andooza abantu bakimanyimukko era basabiramu kubanga tulabawo ng'ebyoto kakati nga bweri nnono gwe wadde ababaamu tebamanyi naye kakati kukenda tekuba tuzijjeemu eno ye munda tuli live kakati wano oba osiigako ko ku muzigo singa oba olina omuzigo entungo n'obulo n'ofukamira n'osaba ndozamulaba amaanyi ye amaanyi g'olubereberye bwe gati bugali bajjajjaffe baakolanga nga ebyenjawulo wakamira semezaako eno ekuba muliraba munda eyo abataka bajja ndooza ne basabirawokko batulabawokko we bakuma ebyoto munda eyo wonnawe abakulu bwetyo bwe tuli tuliko eno komaawo ennyumba y'abakulu bakama baffe weewaawo obusinge abacwezi bacwezi empire live n'omulangira omucwezi bannange atwongera okusaba ennyo amaanyi g'abajjajjaffe amaanyi g'abajjajjaffe abacwezi amaanyi ag'olubereberye kati wano oba ofukamidde singa tubadde tulina entungo n'obulo n'omuzigo nga osaba osiigako naye temutulaba butambala bambadde bacwezi empire tubadde tulina ebyatuleese so ne tulyoka tusinkana ebifo bwe biti weya inkyenjojo between kyegeegwa ne Fort Potro kale ebifo bino olubereberye amaanyi gaabangawo era wano amaanyi wegali era olaba amakubo ne maaka eziraga nti banyinimu mwebali
twagade tusyalinge koko na mwe waliwe bikulu ebitutambuza ninga bya munda mu lulembo lwaffe fete tutambulira bwerere tujja kuba tulangirire sawa yonna tubabuulire biki era ebitutambuza bya bakama baffe bana abaswezi okwongera okuzimba n'okuyoyota olulembo lwaffe so ne twagala tubalageko biki bye tujjeeyo bye tusanzeeyo tujja kuba tweyongera okusomako ekifo kino kinene nnyo naye buli bw'otuuka mu kifo ky'obutonzi batumizeko wansi kulekera ebyange nga tetwazire seeri oba olina okufunamu okumanya n'okutegera nti wadde w'otuuse wapya nago buli w'omanya nti eryo sinzizo waliwo amaanyi g'abakulu olina okuvunamira amaanyi ago olina okugawa ekitiibwa nga toleese engatto munda eno abakulu basigala bakulabye era ne balaba obusukkulu mu bw'obawa so mu ekyo nti tulina okuba nga tuwa obujajjaffe ekitiibwa olubeerera kino ekifo tuba bapya mu kyo kyokka ekyenjawulo nti buli bw'oba ng'okoze obutonzi buli w'otuuka kasita ovunnama n'osaba